Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe eddagala eryo. Eddagala eryo liyitibwa omukaabira. Omukaabira bwe gutyo bwe gufaanana. Njagadde mbeere nga ngubalaga waliwo abangamba nti vidiyo eriyo terabika bulungi. Eno ogenda kubeera ng'ogiraba bulungi olw'ensonga nti nkoze sayizi nnene kokko. N'olwekyo guyitibwa omukaabira. Eddagala eryo ebiseera ebisinga gubeera nnyo mu bibira, ku ttale wamu ne mu lusuku. Gitera okumeramu abalina ensuku baba najjo bagitaliza ddala nga badde agutegedde kuba omukaabira ogwo mulungi nnyo. Gukolera ddala omuti ne gugenda waggulu. Ebikoola nga bw'obiraba kano akalimi akavaayo kaba kafaananamu ng'ettaka nga bw'okalaba akalimi obukoola nga bukyali buto. Bufaanana ettaka oba bufaanana olubugo. Mwabamanyi olubugo akalimi k'omukaabira kaba kafaana bwe katyo. N'olwekyo eddagala eryo liyitibwa omukaabira. Omukaabira ogwo mwabalina zi bizinensi ng'ova ewaka n'ogenda tugeze ng'oli wa galagi, oli wa bodaboda, wa saaluuni, kwegamba emirimu gyonna osobola okufuna eddagala eryo. Ofuna ebikoola ebyo n'obiyenga bulungi n'omala n'ofunawo dda n'onaaba ku ddagala eryo. Kuba ddungi nnyo. Bakasitoma bano babeera bajja kunoonya. Kasitoma oyo gw'onaakolera kajja kusigala ng'akunoonya. Kasitoma bajja kukaabira, bajja kwagala. N'olwekyo omukaabira ogwo mulungi nnyo okubeera ng'ogunaabako. Ekirala osobola okukolamu ensaano. Ofuna ebikoola n'obutititi obwo n'obukaza bulungi n'obisekula bulungi mu kinu n'osengejja ensaano eyo n'esigala nga ntini nnyo. Osobola ogigatta mu bizigo, ebizigo ebitali bya abo, n'oluvannyuma n'obeera nga weesiigako. Buli w'obeera ogenda ku mulimo nga weesiiga ku bizigo ebyo by'otaddemu ensaano y'omukaabira. Omukaabira ogwo ddagala nnyo ddungi nnyo, ddagala lya mikisa. Gwe omukyala singa eddagala eryo onaaba olikozesezza, omwami oyo agenda kwagala, ajja kufiirako mu mutima gwe, ajja kukaabira singa onaaba omuleseewo. Era naawe omwami kyekimu bw'otyo osobola okukola bw'otyo n'olinaabako oba ne weesiiga akazigo ng'ogenda ku mulimo. Beera ng'onaaba ku ddagala eryo libayita omukaabira. Ddungi nnyo nnyo nnyo. N'olwekyo njagadde mbeere nga ndibalaga mubeere nga mulyetegereza. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.